Trump akikirira kirasi ya Amerika endala. Mm. Mwana wa mugagga. Bali abali ku level ya wabu. Kira mu sente. Okusoma kwa kwali straight paka mu University of Pennsylvania ne bilala. Ono ye muyiri byo wabuli jayo gerwako. Yadaga mitayagala nyo working class. Atesi working class eno typical middle class. Yava mubali abawansi bebayita ba blue collar workers. Kwa working class ya America singamu abakole mirimu egiyitibwa egya white collar. Mirimu emiyonjo gya esi kwewuba. Ye akiikirira ba blue collar workers. Nti azaalibwa mu kyalo mu Ohio. Bw'azaalibwa eyo nyina abasajja bamutabula n'amusuulawo n'amuwasa n'amusuulawo nadda ku njaga n'omwenge. Bajjajja aba bazaala nyina ne bamutwala. Era ebiseera ebisinga gye yabimalira ye ne muto we. Be baba we. Era n'erinnya Vince lya jjajja ku ludda lwani olwa maama. Naye wakati awo yajja yakyusa amannya n'afuna taata w'omuto awasiza nyine awo nawo n'akyusa erinnya n'afuna eryoyo. Kugamba olaba obulamu bwayiseemu nga bwakutulugunyizibwa mu bwongo kye bayita psychological torture. Ne America gye bali bawera bayise mu bulamu obwo. Abasobola okumuwuliriza. Abasobola okumuwuliriza. Kati eyo gy'ava ate n'ata sigaleyo ne yeerinnyisa bw'amala okulwana mu America mu Iraq n'akomawo. Nagenda mu Ohio State University nasoma degree y'ebyobufuzi yafuna soma cum laude iyo first class. Omuntu ayise mu bizibu bino byonna. Ne mu kitabo ate n'abeera muzibu nnyo. Yafuna soma cum laude. Bw'avaawo n'agamba nti kakati nayagala n'okusomerako mu Ivy League. Ngulu atandise okukola akola yafunye ku busente. Kangene mwabo. Kwe kugende Yale mu Ivy League. Gye yasomera amatekera gy'asanga mukyala we. Amuzimbye nnyo okutuuka wano. Kubanga omukyala yafuna ne first class mu mateeka Yale yafuna ne soma ku mulade. Kakati ye nasigala mu mateeka ono amateeka teyagakola nnyo n'agenda mu byobusuubuzi era mu busuubuzi n'akola ensi mepitirika California. Kakati gy'oli abalamu kwe kufuna ekinyegenyege ng'afunye bwe yafulumya ekitabo 2016 ne kitunda nnyo erinnya ne lifuuka den n'ekirowoozo ky'ebyobufuzi kwe kumujjira. Kati kwe kujjukira ng'okulonda kubaluseewo 2022 okuddayo ewaabwe mu Ohio n'avuganya ku kifo ky'ombaka mu Senate era n'akiwangula. Kakati omuntu ayise mu mbeera eyo waliyo Abamerika abawerako abagiyiseemu oba abakyagirimu naye ono lifuuka essuubi lyabo. Kati abo Trump ebigambo biyite bibatuukako. J.D. Vance afunya aba bibatuukako butereevu era bwe yabadde wali abagoberedde convention yasitudde ne nnyina n'agamba nti oyo nina sanyo okubategeeza nti kati amaze emyaka 10 nga takyakombako kujaga. Ekyo kiraga nti mu America muntu tasanye kugwamu ssuubi asobola okukyuka. Obulamu bwange bwakyuka kati ne mmange wuuyo yakyuka. So kakati story ey'ekika ekyo si ya bulijjo. Eyina abantu beesika. Eri mabegako eyo nga tanayingira byabufuzi. Omu ku bantu be yali yenyumirizaamu yali Barack Obama. Ngaga nti story ye efaanagana n'eyange. Kuba ye Obama akulidde wa jajjawo mukyala ye muddugavu jajja mweru wagenda ku ssomero abaana baleeta emikono kulaga nti gwe ng'ofaanana bulala. Era Obama anyumya nti kyamunywesaako n'enjaga mu buvubuka bwe kugamba yeerabira ebiri ku nsi agendeko mu nsi endala. N'olwekyo ago maanyi ga njawulo ono gaaleese Vance gaaleeta ku tiketi eya Donald John Trump. Yabadde strategic choice mu ndabe eya mangu. Biden afuna COVID.